Ne mchisira chino cha njini njini, njagarate tudeko kunsonga jengu gambi. Ea kachiko kebi okuronda, nakateka o embeira. Nti mumbira jetulimo ya COVID-19, mumateka gaba sawo, okweli rana. Kechivira kuburwade wano kusasa na mangu. Katika kachiko kebi okuronda kageza kukulaba, nti singa campaign izo nzi wangari la kumikutu. Nga TV, radio, oseko ne social media ngembera bweri tibinzo okuyambako okuziyiza abantu bano obutasigibwa kalwadde kano nga bali mu kalulu oba campaign mu kiseera kino NRM evuddeyo n'enteekateeka mu kakiiko kaayo akaseke eraga nti akamyufu nga tebannagenda mu kalulu kano akasemba bakakkiriza enteekateeka bagikkiriza abaasalawo akakiiko kagikkiriza Akatiko kebio kulonda. Mkajikiriza. Anti buli chibina. Chirina chiba yise constitution. Kati NRM, ngatisuni na genda mo COVID. Yali yabage teka. Eri gamba nti akalulu. Kavude mo kaboksi. Akeno wansi mo kamiufu. Bage enda kusimba. Ngabaga lo kujao. Okwe murugunya. Nti nabidua kachip. Akalulu. Kati wagenze mo kachiko. Ente katekeno. Bajire seyo. Nenga ataka chiko kebio kulonda. Koka gamba nti nedda akalukali scientific. NRM twagala kulaba nga eddiza obuyinza bw'Electoral Commission oba egezezaako okugondera constitution yaayo. Bw'olaba embeera nga amakyaki gagaddewo tegakyakola omanya lutalo. Kati simanyi oba NRM yamanyi osinga Katonda. Naye yenna yenna yaleese endowooza eyo alina bye yeeyagaliza. Naye nga nkimanyi akakiiko tekajja kubikkiriza. Akakiiko ne kamala kabikkiriza, mugenda kulaba olutalo. Because now I have big kids, and now much money. What way are they such things? No, what you say? Then you will always a cowaker. Over what do you grammar with a goko gereco? Name and song, any one? To read the coffee dictator to money already. When I'm Uganda, I'm running a coffee. I've already been to love about TV. I tell Mugamu Mukwano. See now, better Mukwano Mukwano. Teddy. So I want to find you very confused about. Nay, I've already been to somebody, buddy. See Jawakanya. Because to love your Mawanga. Amahanga manene America bani abantu basafalinga ko gundi abafira ddala abali ku TV abafira ddala so sijja kugamba nti oba COVID taliyo ne boyinza wera ngo mwakanya tena kuwata ogenda otuko gamba nti byadda nga gwe mulwadde so mugendere ku basawo babagamba omukulu atwadde amagezi tugoberere abasawo batugamba naye ate twagala okulaba ebintu nga bwe biri titwagala kwogerera mu ngero oba kusuubira okimanyi bulungi wano omukyala akulira ebyobulamu gwe bayita Lucy Acheng bwe yabadde erira mu constituency gy'ava yabadde agezaako okulowoozaako n'agamba nti yabadde ayigiriza abantu okwambala masiki naye tulaba namungi w'omuntu amugoberera ng'akutta ensansa naye ate mu mateeka ebiragiro president byasoma kituyise directive yazisayiningako kati twagala okulaba ani abuzaani okuba nti batugamba okukuuma social distance oba okuteekawo ebbanga kiva ku ki police okubatyagasa bakiyita kugumbulula abantu ana babalesa abantu abo kali kankunyumiza byadda abantu we balaba omuntu ovunanyizibwa tumuyite celebu kati celebu abadde ku TV bwe bamulaba ngaze ku kitundu Nobo noteka mundu wakubwa masasi ni temu sembela. Baga na kusembela ko. Kati ya watano yuwa sembela wa mtu ukeko. Because wa mwaga. Abala laba yai. Baga na kujio kubwa usimu. Niweka angana tuwa kubile chifana yuwa tia bantu wabila banji. So sometime tonde nya bantu wawo ntuwa chwa wakungani lako. Koza bantu wabala waku TV. Abala tewa kiri zanti bantu wabudijo. So uwe nsongeyo. Tichiso wala kola chii. Echo kungani ya bantu. Kiri mu butonde bwa muntu nga gwe n'ogamba sigenda kugenda mu bantu abo tumanya bayinza obeera wakalwadde omuntu asobola oku omuntu yeka ogoba weesiga mu bulamu bwe asobola okutangira ekirwadde ekyo yeggwe tokola biri bye balabe bakola osobola ogamba abalinga abadde bangi tebalwadde n'ogendayo tugiyita endowoozayo kuba okusinziira ku bigambo bya minisita minisita annyonnyola n'agamba nti bali bantu be gyazaalwa Abantu gy'ozaaliddwa nsuubira bali badde tebakulina mu bbugumu bweryo era bali badde kugamba bakiraba nti kya bulijjo bajjawo ennyonta eno omuntu okuba nga tebatuusa okuba nti tebakyasobola tolaba nti olyawo tomanyi kikaakyo naye lw'oligaggola lw'olufuna ssente lw'ojja mumanyi ekikaakyo ndi kinene
mwana wangu ni bamugobye fees bandange tufune ku scholarship bandange tugire bichibona noga bulijo nawe inoyi muganda wafe kaliteri iyo cyalo kikuta muntu wawe ngaserebe olwe nsonge baba okujja ko gundi nekirala kati bine byo social media sibikirizamo maybe nga wesimbe kubukulembeze koze wewe bukulembeze social media twala ensiona nekali nsasa musajja watu wesimbe kubwe mupi eri kayunga abantu batabaina na smartphone liku social media logira abebweru ni bakwala ikitukwagala owe Kampala agabojja kuita mu nenga abeli jo wesimbe tebakola ki kochoka kinagade mukana akalu kirindi tugenda kumanya abantu babera we kuba akafananya nga mpya ziwamwe yenze gundi nesimbe omunda bilanga dala ni musomere bizu munangoloza toya lete ya bomoka iyo gundi ate gundi nomanya ebizibu kinomu babadde beekalakansawo nga bafuna abayimbi ne bategeka ebisawo ne baleeta ebidongo ne bategeka ennyimba zakadodi abantu ne bajja okuloba ne balimba eggwanga olwokuba bali waggulu kazindaalo ate kalinga mulina okukkiriza obulimba yaleese ebbebekulu ku kyalo mali mumulabyeko ne balimba eggwanga ne kaakati kyekiseera mutuukiriza bye mwalimba ogendagenda ate mubajjeeko amasimu nze nga mubajjeeko amasimu mumala mumasaba esimu ye eya mukazi we ey'abaana be iyo bali gijjaku nga mukubira omwana we temugaba kalulu ng'omuntu mumanyi gyabeera engeri gy'onyinyonnyoddemu nfunyeewo ekirowoozo kye nalindabyeko ne ŋŋamba nti bw'ogamba nti abeesimbyewo bajje mu bantu basobole okukakasa abantu bategeerere ddala ebizibu ebiri wansi ku gulawundi nti kubanga abantu banaasobola okufuna omukisa ogwo okuyambibwa abantu bano naye kino ekintu ky'okubanga nti abayimbi manya nga abeesimbyewo bakozesa abayimbi bakozesa ssente oluusi kiva ku bantu nze n'ekyokulabirako omuntu omu yali yeesimbyewo n'ajja mu kitundu bw'ava mu mmotoka abavubuka n'agezaako okwogera eri abavubuka omugambo gwe oba tolina ssente tuviire wano ogende naye nga kye banoonya abalekereyo omutwalo ettaano asobole okudda wali ku kikomando ateekeko ku luno n'amagi kwegamba ssente ezo ziyinza okugonjoola ebizibu by'abantu bw'oba toyagala kuwuliriza musumba w'asabisa tumuwanga eddakiika emu omuntu ayogera ebyamagezi ebizimba ekyalo agenda kwogera eddakiika eki basirike bamuwulirize awe babasaba ssente tebalina bigambo tebayina ate omuntu atalina bigambo yoyo mulimba because talina kyamanyi ku kyalo kyammwe so ensonga kano akaluka ku kajjikajji ate mubajjeeko ababawerekerako duliyo wadde balimbawo nenagira neyeesimbawo naleeta gundi because segonda ayogera nnyo because noli ayogera nnyo nebekuŋŋanja bannabyabufuzi nebalimba abantu fe tugenda kukola kino biki mugenda kukola kibi omutamanyi obwezi ogenda olongoosa myala togimanyi kyekiseera nawe obuuke ku myala omanye ki kyogenda okukola nze kanaakalumu nkawagira ako kukajji buli omu ogenda kulaba abasajja bali ebo balina ssente zaabwe baagala genda mu gavumenti kweyongerako ssente netogenda kweyongerako ssente akisi bwona oba tolina mutima muyambe ojja sinkana omukadde alina abaana 8 tebalina webasulabasula kukabalaza atiisi tomanyi onoolokokerayo n'ofuna omukisa n'ogamba olutuukayo bati nsooka ayamba mukyalo oyo ogezezaako okulaga bannabyabufuzi nga bwe bagezaako okuwudiisa abantu n'obutakakasa oba ebigambo bye boogera obutabeera bakakafu kati nga gwe asuubira okujja okukulembera abantu osuubira olina enjawulo n'abo ababadde bakola nga bye basuubiza abantu babituukiriza nze sigenda kukulembera bantu ngenda kulaakulanya ekyalo kyange otya nze kali ka coincidence nali nkukola nga nkutte kamera yange ne laputoopu nvaokukolanva shootinga video zange nga bulijjo abavubuka ne bankuba ebikonde ne batwala laputoopu munsonyiwemu ne batwala laputoopu ne batwala ne kamera nengena ku poliisi mbeera ntuuka ku poliisi bwe bati nenkola ki ne kati ojansesa omulwadde wa covid.